Ku mukutu nze muzukulu wa Gabunga Moses wamala webale kutugoberera atera n'okuwa obubaka n'ensonga ez'enjawulo abali mu mawanga ag'enjawulo kusinga ddala Bahrain, Sweden, Saudi Arabia, abali Qatar, abali Oman, abali mu Egypt, amawanga gonna okusinziira ku analytics zetufuna kituwa essanyu for the viewership kyamaanyi era really I trust you so much. Namwe back to Uganda, East Africa, Kenya, Rwanda, Burundi, Sudan, South Sudan, DRC, now on the continent, on the African continent, Chitwa Esuinaman. Yes, you can see the wallpaper behind me over each final shoulder by Mabega Nyo, the screen, Mabega fashion and design and everything. You're going to go get a call, Momadi Denyo topics is really a lot of controversies, kono to me into Ebenjawulo. Lero tugenda tukutuna ku byakwambala tujja tuna kono zanela celebrities and even those people in the limelight going to byawukana. Not everyone gwemulaba nti ali ku TV he is a celebrity, then nabali mu limelight showbiz n'abalala bonna. Yes, I think you'll be learning a thing or two namwe abagala okutenga on the fashion and design industry because yes, I can authoritatively state mulimu namo sente mulimu gola abantu nagwe sente. Now I'm seated with my brother here. Tugenda kwera nga tuwayamuko tutegeere challenges eziri mulimu guneno kuba yakiruddemu akimazeemuko ebbanga ye muganda wange Bob agenda kubeera nga abeeyanjulira, then we can take it on. Tunyumyemuko tuwaye, you can pick a thing or two. Muganda wange Sebo ogambo cha Sebo ni bulungi oli smart for the weekend webale kusima Sebo buchana mukuvanga wetandiko kulaba ndoza smartness is part of your name. So ko oyanjulira bakulabo obambulizeko ate tugende mu maaso tuwaye abanda bamwenna ye musinzidde mu Uganda ne bweru wa Uganda mugamba mutya era mwebale kutulaba. Nze Kayimba Steven. Okay. Bob. Nenga amanya ga company nkozesa Bobi Designs. Bobi Designs. Oli omuntu yandyagadde okumanya okola mulimu kikubanze ndi munnamo n'ebintu ebirala byenkola. Kayimba Steven akola mirimu ki specifically musajja mutunzi. Mutunzi. Okay. Oli gino mutunzi. Oli proud okubeera omutunzi. Ndi proud. No, okay. Omazemu chimazemu banga chi Steve. Ndi close ku myaka 5 ku 6 awo. Oh, okay. Yesebo. So was it your dream to kuba abasinga kuva muto tulota nti nja kubeera munama olinja kubeera kino kuva muto kye walota nga nchoga kubeera mutunzi. Sawa takubeera mutunzi. Nanja kubeera just stay Ayambaza obwambaza abantu. Ayambaza nenga totunga. Nenga situnga. So ekyo obutunzi okitandika ddi along. Kitandika nga maze okusaba muzeyi wange sente nazinyima. Ezo kola boutique je nali njagala. Nangamba sijja sobola kuwa sente ezo kuba zigenda kufa ko tolina kyomanyi wakava mu ssomero. By then ngoli mu class. Nali mu senior 6. Senior 6. Okay. Nangamba togenda bisobola sente zigenda kufa ko naye kyoba okola funayo kyokola ekyo mu mutwe kutekemu sente okiyige. Okay. Ne male banga kirowooza ko nonye kizo kwatagana ne kyenjagala. Nenda banga okutunga kigendo kwatagana nakyo. Nateka mu sente n'enjiga. Okay. Yes, sir. So to feeling discouraged okugamba nti ononyekira apart from tiwali oyagala. Chamala ko nyemirembe neva ne wakanti. Okay. Neve waka. Nanonyako konga bwasobola nalimu okunfuna. Wenatuka nekuba mutima nenzira wakakuba nabona nnyo nga nvudde waka. Nasulanga mu church. Ngasula bweru. Wenalaba ng'embeera esusse nnyo nasulanga wapasita Kayanja okumira kwa sente. Bwe nasulanga. Naye nga sisulawo nti sina wakubeera just nga neewagudde waka. Olwokuba agezaako okunteekako okunkyusa perspective yange. Okole ekirala feeling. Kyekyandeetera okuva ewaka. So how long did you spend there until oli out of home just because teyakuli? Namalamu emyezi ng'esatu ebiri. Emyezi 3 noddayo waka. Embeera yankuba nnyo. Nika kasante okwepanga si kirungi. Okay, nodda ne muzeyi mutesa. Ninzo ne muzeyi tuteesa kinalina okola mu kusooka kye nasembyayo. Waliwo nakukakana otese naye gwe. Nina kukakana ntese naye. Kuba yali mukazi mukyala awulirize nnyo. Mukyala awulirize nnyo kuba nsobi nnyingi zinakola nnyo mu ssomero. Nizo naye yazirekanga nga mbuulirira. Ne wano kusabwe semba nendaga nti nze ndi w'amaanyi kye ndi mugezi kifo ky'okuwuliriza ekyo yali aŋŋamba mu so wakula na mami emyaka gyonna? Nakula na mama wange. Muzeyi waffe yafa ndi mu P2. Kati nenkula ne mama wange. So okuddayo muteesa akigula akibayinga? Naŋŋamba tugende nkuteekemu ssente oyige.
nanteekamu ssente nengenda mu kiyemere noonya omuntu asobola okunjigiriza kati mufuna nagenda ewantu ku dduuka lye nagulako komaterial nga ngenda kunkolera suuti ya prom senior 6 nali mujjukira nengenda ne mugani asobola okunjigiriza wano eno namunfunira nanjigiriza naye embeera teyali nnyangu yali nzibu nnyo naye nali mumanyi kyenjagala inspiration ogijjawo yogamba nti kanyingirire at fashion and design oba ekirooto ekyo kugamba nti let me do this kuba oyinza okusanga mu mawulire nti wegomba abantu ab'enjawulo inspiration wagijjawo mu kusoma nali njagala nnyo ebyokwambala pate nga bwe zibaawo ezo balinda nze kikye naaleeta nayagalanga nnyo okwambala nga n'abaana bampaanawaana nnyo muyaya ayambala oyo bannange kati bwe nayigira okyagala ekyo ate nga njagala nnyo n'omusajja bamuyita Jo Malayika nali mwagala nnyo nakati nkyamwagala nnyo nali mu kusooka nali simanyi nakumanya nti mutunzi nze nali sikimanyi nkitegedde kati nga maze omumiitinga ne twogeramukko naŋŋamba mutunzi nze nemanyi just stylist abantu aba batwala nti abatunzi abantu bali mu mitwe ekyo muwasa bali ku kyalaani the people I meet on the way balooza nti abantu ababanga abalemererwa emisonga enseera bakuba ndi what perception yo gitoote abantu gye babatwalira si bwe kiri ekyo gwa kyeteekamu ate nga mu buli mulimu gye kiri buli mulimu gulimu fala n'omugezi buli mulimu mubamu omuntu alina ebirooto ebyenjawulo kati nsobola okujja mulimu ogwo gwolaba ng'ogwabafala aye nengufuula ogw'enjawulo kale kyani kisinzira baani b'okolagana nabo baani b'okolera bebakufuula ekyenjawulo wosalawo okugamba nti nze nja kukulabiraka ku kyalo era ojja kubeera ekyo nze bwe nva ne kugamba nti njagala kwambaza baminisita nja kukola ekyo designer b'amaanyi nnyo olwakuba nti wano mu Africa ndowooza abadesigner tebannabategeera bulungi tebannabawa space tutunulireko challenges kuba abantu bannyo batutunulira ne batwegomana nti ewe wamala akola ku TV like behind if we don't tell them the challenges we go through was like it's just a walkover. Challenges ziri mu kintu kyokola Bob. Challenges. Zisinga zibaza sente. Finances, yeah. Zisinga okubaamu nti ba client abasinga mu kusooka nale manyi we nakolera ennyo ba Celeb ngenda gaggawala mangu. Ekitali kituufu. Yes. Abasinga oyinza okukola n'atakuwa sente. N'okola n'atakuwa sente naye ng'engoye n'ozikola n'ozimuwa n'azambala n'okuzambala. N'atakuwa sente n'okireka ate nga muntu w'amaanyi ng'owamusuubira okuba nga ajja kukuwa ssente ebyo challenge n'akasinza okulabamu bo batokulaakulana ssente zo bozi bagitingidde birala ye challenge n'akasinza okulaba eyo ya ssente. It all rotates on finances. Yeah, okay. Ekintu kya the achievements. Have you registered any achievements so far? Achievement. About success, Jolant. Yes, this road or this route I'm taking, I'm getting there. Ndi ku mulamwa. Okay. Ndi ku mulamwa gw'amaanyi. Nze bwe neraba gye natandikira nakati wendi. Bye nalootanga bye nkola. Okay. Oh. Bye nalootanga bye nkola. So, feeling happy and proud into one word, yes. Yo. Okitona tukawo oyagala naye. Gye ndaganda bayo. Gy'olagola bayo. Si wala nnyo kumpi. Okay, turning point yali dda okuba nze bwe ntuula ne nyumiza muntu nti how I got into the media. The turning point togamba nti woga nti wano we natukwata waneeno ekinkasuka ne ngenda we nali neetaaga okuba. What was your turning point? Era mbeera kunyiga. Okay. Embeera kunyiga nga ndi mu kuyiga waneeno. Nindowooza nfuneyo kino kiyinza okumpayo kasente. We nagenda mu decoration gye nasanga Zambaali. Kati ye buli kimu. Okay, wagendako ne mu decoration kwani nali okubuuza mirimu ki gy'otannakolako omusimanyi gy'okoze nako. Mirimu mingi gye nakolako. Natunda engatto ku street, nanoonyanga toyinza bitegeera gwe. Nanoonyanga pepa bamuyita pepa biba box babitikkulamu bintu okuva ebweru. Nogenda ngo obitembeya ngo biguza abantu abatunda engatto second hand babiteeka mu ngatto bwibati. Nabinoonyanga mu bizimbe zalina amalala mangi mu ssomero. Naye si we yankuba. Nagakasa nti amalala tegalina makulu. Ngokyali likumirako center. Ndikumirako center. Emyezi egyesatu gye namala nga nvudde ewaka. Nanoonya ku bipapula ebyo nga mbitambuza mu kibuga omwo. Kuhamo nga mbitambuza mu bantu abatunda engatto za second hand ne babiteeka mu ngatto omwo. Mirimu mingi gye nkozeeko naye kati nga tuzeeyo eri okugenda ku yes how you meet Zambaali. We nagenda ku mukolo gwo nga ntandise otimba emikolo ebyo. Mwaka ki ogwo byo Steve? Emyaka tugireke bannange. Saaga ndi kulowooza ku byemabega ndowooza gye ŋŋenda.
ebyemabega byo saagala nnyo biwabudde kyemmaze saagala tuddamu kirowoozaako ndowooza nnyo kye sinnakola we nalaba Zambaali nga tugeza otimba mukolo nagamba ono omusajja yagenda okyusa obulamu bwange ate nga ddala yabukyusa kuba buli kimu ekyange kukyatandikira n'omulimu gwe nasooka okufuna ogw'abaserebu nagufuna ku Zambaali we namulaba ne mugenda nenjogera ne muga Zambaali ow'ekitiibwa osiibye otya ndi fashion designer sinaba na kuyiga kutunga naye nga gyendi ewedde enjiga ne muga ndi fashion designer ntunga bulungi naye nga bwe mmanyimu okutunga just buno obutandikirwako just omanyi okusima ensawo n'ogiteka ku mpale bwe butyo ne muga ntunga nsaba ompeeko ku chance nkukolereyokko samugamba kumpa ssente yamutungire nakitegeera samuga nti mpa ssente oba mpagiraako namuga nedda muga njagala mpeyo chance kutungireyo okukola be ku mulimu gwange ne ŋŋenda naŋŋamba mpe enamba yo nja kukubira nali nakola bu business card nga bulaga ndi fashion designer naye nga ndi mu kuyiga buyizi nali mugezigezi muke embeera we yankuba nayiga bingi ne muwaka business card kange n'agenda nako kati natyamu nengamba omusajja ono akakatuka nagenda kukasuula ne mugamba kyoba okola mpe enamba yo ojja kwerabira nakimanya saagala kugezesa kintu kyonna namugamba mpe enamba yo asimbula bwa mugamba nsaba mpe enamba gwoyinza okwera business card oba oyinza okugisuula nampe enamba wayitawo doozi ennaku nga 3 naŋŋamba nsindikireko ku busampo tulabe nemusindikirayo kukawo kasampo nabula naŋŋamba nkolerayoko kamu ondeetere ku NBS nja kulaba nefuna omusajja yali anjigiriza nanyambayambako nenkolamu bye nali nsobola namaliriza omulimu nempa Zambaali olugoye nalwambala takimanyi nakimanya nti wendamusabira omulimu yali nali simanyi kutunga takimanyi nakimanya nenga lwali ononya breakthrough oyitirawo ya nampo we namukolera n'ayamba ananyuma nnyo nafuna emirimu gyali mingi buli yamulabanga yamubuuza ni yakwambaza akantu akani yakoledde akantu ako naye n'atandikira okunjagala okuva olwo siddanga mabega bantu bangi bemufuniddeko so Zambaali Brasio Mukasa ye yali turning point wa ddala liwali nnyaboti tewali mulala yoyo yatandika buli kimu abalane bonna abasinga bafunidde ku ye balaba ye ne bajja lwakuba nabo ate bantadde ku balala bwe nti connection bwe zitambula bwe ngenze nzifuna so the time you've worked with Zambaali Brasio Mukasa kiki ekimwawula n'abantu abalala koza kikibuzo kikulu kuba kati obaddeko naye nti omanya nti this time kuba baithe kyembagalako buli muntu omumanya character omanya nti kati wamala eno character emugire eno bweti ne bweti kyekyawula Zambaali Brasio Mukasa specifically in fashion yes wawe njagala tusigalirawo ayinamu olugezigezi obandu yite lugezigezi naye si lugezigezi buli muntu aba nekyayagala lwakuba nti oba olemedde otegeera omuntu olema otegeera omuntu ogamba ayina olugezigezi kumbe talina lugezigezi just tomutegedde kati namutegeera sikyamulabamu kiryawo kyamaanyi nategeera kyayagala ki ayagala nnyo ebyabavubuka tojja mukolera mpale ngeri bweti era ebyabigobya agamba nzibe kayemba so ampita kayemba ebyo sijja kubyambala ayina olugezigezi kati si lugezigezi nkikyusaamu ekyo si lugezigezi ayina ekintu kyayagala nga yo omuntu ayagala ekyo empala ayagala kwambala fitting tayagala kwambala mpala ekola bweti atambule nga yeewuuba sajja ategeera kyayagala kale in brief he understands his sense of fashion yamanyisha atabalala bokozeko nabo abali different bebalaba connectinze nabo nnyo connectinze nabo omusajja omulala gwe yanconnectingako bamuyita Simon Senkai akola ku BBS awa ayina kakugundi kakola mukaawo naawe osobola gwe yanconnectingako omulala naate oyo omusajja naye akyusiza nnyo obulamu bwange bakasoma benna akamufunako sibamanyi na muwendo sibamanyi abantu bangi nnyo benfunidde ku musajja oyo bangi n'ebigambo byogera naye wogenda naye okwogera naye tafa nnyo ku kya ssente oba tafa nnyo ku kya mulimu gw'omukoledde ye afa nnyo kyusa endowooza woba ogenza okukolagana naye waba akuwadde omulimu n'ogenda okukola delivery kuba ebiseera ebisinga nze adelivaringa ebintu bisobola biwa waboda nti oba mbiwa omwana bitwale nedda nze twalirayo nga nze
ne bw'otuukayo kyensinga okumwagalako kimu kasita omukolera kyoyagala period kiwedde kati otuuseewa kati nkuyambe ntya ate nga kuwa ssente z'oba okoledde omulimu kati omuntu tasangika. Wadde ngamba ku challenges nti abamu tebasiba wata abamu kuba oba ku bintu byolaba nti like why do you think abantu baneno tebasasula for the things for the work you're doing for them abamu semanyina kumanyisa nneme okutegeera watunira omuntu ng'olaba ssente azirina nga ssente z'okodde si zennyingi ennyo zisobola okumulema okusasula oluusi ndowoozamuko sikiremerako nnyo kuba nange neerabiranga omuntu naate nesituuka ku level yerabira muntu amanja nze neerabira bintu bya tuyinza okwogera wano wamala netuvano nga twogedde naye ngaekintu kyetuva okwogerako ngenda tutuuke waka obanga tubaye tukirira wansi noŋŋamba ekyakola booti ne booti wotanyamba kunzijukizaako ogamba omuyaayo yalina ekizibu yeeraga biki biba biŋŋamba eyo mu ttawuni neeraga naye nga seeraga just nga neerabidde ndowooza ku bintu bingi nkola ku bakasitoma bangi sigenda kubeera nga ndowooza ku kintu kyekimu kyoba oŋŋambye kati oluusi ngenda ne ŋŋamba omusajja oba yanneerabira kuba ate ndaba bo balina projects ze bagobako nnyingi zisinga ezange olaba nze nga nsobola okwerabira obudde buno olwo ye oludda mba wamugundiye ne ŋŋamba owaaya sanga yanneerabira kati gaamazima simanyi kituufu lwaki baba tebasasula kubanga omulimu oba omukoledde omulimu n'agwagala n'omulaba nga yambadde n'anyuma kati ekituufu simanyi ki nange sobola kugamba nti lwaki tebasasula ekyo nyinza kibuuza ggulowooza lwaki simanyi mu industry ki mu music mu mawulire like industry ki gyogamba nti baneno this industry art oba byonna eba art industry abamawulire aba music aba firimu abakatemba simanyi boga nti bano bonkoledde bangi naye eno eyinza okuba bano tebasasula eyo sijja genda nnyo kwasagadde ku nemukiringo iso gata firimu abejjimba abantu bakaba nnyo abayimbi ndowooza abantu besinga okuwulira interactinga nabo muganda wange naneke atera okuga nti abayimbi abasinga bazibu nnyo naye I don't know mugundi ki naye why do you think Uganda through taking the time of recognizing industry eya fashion era tetugiwadde nnyo that space it deserves lwaki tukyali nnyo wansi ko not ku level eya waggulu ekyo kisinziira mu mbeera gye tulimu era nga ffe ne class gye tuba twewadde wamala nze bwe neetutte bwonsanze mu kifaananyi kyange bw'ojja okuntwala ndowooza ekyo bulemu ekyali kuffe ba designer tetunnakola kye tulina kukola nze bwe ndowooza tetunnakola ki kye tulina kukola kuba omuntu standards zotaddewo nti nze njagala kubeera kino abantu kibajja followinga atakisobola tajja kujja ndowooza nti ffe nga ffe tulina okukola kye tulina okukola yesebo nenge ebintu byemukola abantu babyembracinga cause wendaba times olumu ogenda ku market nosanga omuntu bwaleeta esaati ng'eriko made in Turkey made in whatever those brands eziri outside the country have people embraced ebintu ebyawano cause gwe kati oli mu market ebintu ebirala mbirabye byo I can speak authoritatively nti abantu bannayuganda by the way tetwesupporting that's the fact kituufu music industry other industries, movie industry, omuntu omusanga, even TV stations, omuntu broadcasting ebintu bi Nigeria na biki. Mu fashion industry, ewamu ekiri kitya, people embraced you okugamba nti katukole byamu katukuwagire byamu. Kati mama munnyonyoddemu ye. Nze mukulaba okwange. Bagezezzaako okukola kye balina okukola bakasitoma. Bafaayo bajja basupporting. Kikyo kyegambye nti omuntu agenda kyewetaddemu kyajja okutwaliramu. Kifaananyi kyewetaddemu kasitoma kyajja okutwaliramu. Nze ndowooza nti bakasitoma tubalina. Abantu bafuddeyo okutuwagira. Bawagira. Noza lwaki bakyagonya nnyo for the other brands wamanya nti esaati evudde Turkey anti balowooza bye biri genuine ndowooza gye balina abamu tebeesiga mirimu gye tukola abalowooza ogenda mufera ogenda kukola kintu kiri chipo kimuseere ye ndowooza gye bakyayinamu twetaaga gitoleezanga ffe ba designer kola kintu kituufu ffe nga ffe abalina okukola ekintu ekituufu kasitoma gwoba ofunye omu mukolere ekintu kyokakasa nti kyekisinga okuba ekirungi tofa nnyo ku magoba ogenda kufunako mu kusooka sooka ofe nnyo ku standard y'omulimu awo embeera ebegenda kutereera
Omwana alabanga kyokola kitofu ajaga kyekingwisa suuti y'ettake kanjigule ku ono alabanga kyekyo fe abalina okukola kyetulina okukola abantu bajja kugoberera ekyo nze bwe ndowooza nti nze bwe nnaakola kyenina okukola nenkola neneebuuza nga nze kyekitwala wamala ku suuti y'ettake nja kutunulira essuuti eyo tutunulire n'eyange lwakuba nti obusi tuba tukyabulamu ku ssente nze kikutwala ku suuti y'ettake nsobola okukimanya nsobola okukimanya ebiseera ebisinga bafinishing wawa ne Uganda. Very good. Okay, let's start the debate. Lwaki abantu bakyagenda kubiri ettake mu Italy those brands ezagona wesinto n'amanya nti nyamba na classic wawin like this kiki ekibatwala industry yaffe tennakulaakulana. Okay. Industry tennabakula kutuuka awo. Abazungu industry yabwe ya fashion. Yes. Kati nze wano ntula ku suuti namba nenkola ekkooti nenkola empale nenkola waistcoat nenkola essaati nenkola ettaayi njagala buli kimu kyemalirire ekitali kubali. Ate nze it is a one man is ndi omu nze afa n'omulimu naye ze si bwe nkola ngezaako okukyusa okuimprovinga ekintu ekyo saganja okwesiba ku kintu kimu. Njagala we mba ndaba njagala nfuna omwana omu asinga otutegeera empale muteeke awo nfuna omulala asinga otutegeera essaati muteeke wano nja nnyo ekintu ky'abazungu ekyo ngende nga nkyusakyusamu mu nkola y'emirimu e Uganda wano ne mu Africa akitwala abantu mu masuuti ga Turkey finishing we Uganda. Okay. Finishing waffe olwo machine ze tulina wano e Uganda nga tetuziina lwaki osobola okukola ekintu ekirungi ekyenkanakana n'ow'ettake ate nga machine gyakozesa sigirina tekijja soboka. So ekitegeeza tukyabulamu in equipment sako ne investment sente twetaaga sente tetunakola investment ejamu mu industry ya fashion. Oh, okay. Then ebirala the raw materials, speaking of the raw materials tulaba nnyo nti ebintu ebisinga okutuyingiza biyingiza nolabanga ebintu emulina okukozesa nga ebintu emulina okugyamu ebisinga byonna bibira important ekinenga abantu tetubirina tebiriiwo. Okay. Ebisinga material akolebwa wano sisobola mukolera mu suuti n'ogyambala. Lwaki aba munafu nnyo aba tasobola kukola suuti ebiseera ebisinga akola uniform bintu bwe bityo tosobola mwambala mu suuti. Kitegeeza ti tunatuuka ku upgrading oba kukuza gundi kugamba njagala omuntu oli atulabe nti lwaki tunatuuka ku level eyo nti everything kuba olaba nga tukya importinga ebintu ebwe bityo because that is the textile industry. Nesimanyi lwaki kuba gwe ekibadde mu tusobola okugamba nti wano we tutanakwata bulungi tomanya ayinza okubeera your voice abantu abamu bayinza okupinga ne batandika okuzuukukira. Nze nga sina kyesobola kyogerako ekyo kya gavumenti. Ekya gavumenti kudda ku pati ya textile kya gavumenti si nganza omuntu. Nze nganza omuntu kyenyinza okukola nze buli lukya ndowooza kulongoosa mulimu gwange buli lukya. Kati mbeera nendowooza ngambye kitwala omuntu ku suuti y'ettake kiki we ndaba nga finishing waffe abulamu nti ngenda kukola nnyo saving ennyo nonyese nesobola okugula mashini bali gye bakozesa. Nze ndowooza nnyo ku mulimu gwange sirowooza nnyo ku birala ntwaki tetunatuuka wali sebalira mu lwaki ffe ngamba lwaki nze. Cost implication y'ebintu bino eryetya kuba bw'otunuulira nti a suit for instance ojja kusanga okay, Turkey, there are even suits as going even for millions. Like, or counting down the cost. What do you go through to Naganti? Suit in Naganti, you million billion and much what do you go through taking that to that value? Material Bojiraba. Okay. Material Jirano Mantino ya Beneo Veragui. Omuntu ngayambadde suuti ng'obalaba ayimiridde awo osobola otegeera nti suuti yoli ya bbeeyi otunuulira material n'ogyanga ya bbeeyi. Bintu bingi ebireetera essuuti okufuuka ey'ebbeeyi. Kisooka material ng'eyo gy'oyambadde ya bbeeyi si ya bbeeyi nnyo naye ya bbeeyi ogiraba nga ya bbeeyi size zino eza layisi ogiraba nga ya bbeeyi. Kati waliwo egundi ezikozesezebwa mu ndoomo tosobola ziraba waliyo eza layisi n'ez'ebbeeyi. Kati buli kimu kiba kya bbeeyi olwo ogiraba essuuti nga ya bbeeyi newobeera ggwe suuti ogirabeewo nga ya bbeeyi. Nomanya nti ono kyambadde ono it's a cost. Material oba ogiraba. Like, do you think mu taking zakadde ku
naming the cost of work ekintu ekyo omuntu akimbuza abantu akimbuza nnyo nti era kye kiyemu ku interview abantu gye batera okugwa nti how much should we pay you simanyi wana ekikutawanya nti putting value to your work mitendera kijjoyitamu ogamba nti yes wano ontuusewo I think I deserve to have this court or anything value it this way. Anti kati nze nganzo omuntu nina kati level gye niko gye ntuuseeko obudde buno gye naakatuukako nina sente ze sikyakolera. Oh, okay. Nti essuuti ekitono ennyo ku level esembayo ng'onnyonnyodde nnyo ntandikira ku mitwalo 3. Mitwalo 3 kyakunnyonnyola. Ng'onnyonnyodde. Omanyi lwaki? Buli wentandikira awo mmanya nti nze eno level y'amaterial yono sikyasobola kugikola mu sweat muntu kugikoleramu omuntu awo ensizire awo ensenga nti sikyasobola kukka wansi wa bbeeyi eno kubambala nti omuntu wanayambala essuuti eyo nkakasa waliwo agenda omubuuza ani yagikoledde ebiseera ebisinga abantu batunulira material tamanyi kikiri munda kati watunulira material asobola otegeera nti eyo material ya bbeeyi osobola ogiraba ne wobira gw'ogiraba kati nze kyo kikyembala nti njagala nkolera omuntu essuuti oba nkolera omuntu essaati olinga asobola okumubuuza ni yakoledde essuuti eyo kyo kyembala okutunulira ensonga ya kubongamya division of labor okugira ki yo company oba okozesa abaana nga bameka mulinga abantu bameka tulinga abantu 8 olunaku muyinza okukola maximum oba minimum like suiting ameka nti in case muyina backlog oba muyina abantu bangi nnyo muyina abantu bangi mubugenda okukolako musokola suiting ameka olunaku kisinzira olunaku bwe lubadde naye nga tukoze tubadde n'emirimu egiri awo nga gyakukola olunaku okufulumya essuuti nga 15 olunaku nga kooti mpale na buli kimu kyonna buli kimu nga kiwedde 15. What is your busiest season? Like season tije mulaba nti December ngovudde ne December basically December zine Easter mpola. So for instance kati mu gundi yange gundi jendi munte ya masuti na chinti suits and what muri nnyo mu December tebine ebirala ya casual no bitenji simanyo na bibyo no ebyo nambikola ebyo tebiri ko season tebiri ko mbo okay ma suit gali nnyo mu December okusinga lwakuba nti nze nkolera abantu bangi abenjawulo nkolera ba lawyer nkolera be mu nkolera baani kati sibeerawo mu ninze December bo babeera bambala amasuuti kati nze mbeera nkola sirinda December wembambadde ndi mu 50% wali ntopinga to 100 mu December nti nembeera nga nkola nnyo ninga no still nze mba nsigadde nkola siriko nti ninze December ntudde kati ninze December. Omuntu ayinza okutunira ekya audience y'abantu bo serving ennyo bwana yo omuntu yandikitegere nti there are those people who would love to support you audience nti yenso omuntu oyinza okulya ba MP naga nze buli muntu mukolera nze buli muntu mukolera kasitajira mu sente z'engamba siriko gamba nti nkolera ono yekka buli muntu asobola okwafolinga omuntu yawulidde nti anze ninyo Celeb na kino nedda kivule ekyo nakivaako wenatuuka eyo wenalaba embeera n'engamba bano bali bwe bati nga ngeze mbayiga nti nabo batawaanya nali manyi mu kusooka tebatawaanya wenatuuka nerabanga batawaanya kivula nakako wansi netandika okudda mu bantu basinga kati neetaaga okukolera buli muntu kasaba nga so otandikira ku ssente bweziti buli omu mukolera sirigamba nti nkolera bemupi bokka nedda ssebo bintu kibyo kwenyo like particularly mu kutunga nga tumaliza nti otunga nti bino like you can mention them omuntu namanya nti kitenje bino bwe bitu different attires zoko nkola bingi nkola amasuuti nkola African wears ntegeeza waliwo bambala olunaku zino obuliko abantu bebambala ennyo bwa Nigeria bwe basinga okubukozesa tubutunga bintu bingi ebitenji bintu bingi oli nnyo percentage esinga mu baami mu basajja percentage esinga ndi basajja okay then muntu kigotunya noga nti if I grab the opportunity nti ono gwe nandiyagadde okubeera nga gwe sinayambaza naye we mwambaza oba bwe mutungira ebintu I feel nja kuba I've made it in life muntu kigotunya noga nti this list of people noga nti bano abantu I look up to them era nakkiriza nti mutungireyo ebintu this and this kijja kubeera nga kinkolera ebyo nga ennaku zino badde nabyomulamuko nga sikyabiriko nnyo gamba nti mulidde olujagala mukolera kati
Bamukamanyi kusooka. Olw'ensonga ezimu waliwo bamala mukamanyi nga sikyabanga njakolera kuno. Tochatunira nnyo nti Bobi Wine ono nandiyagadde mutunge straight nti bwe banaamulaba they will ask. Sikyakirina ekyo. Sikyakirina kati nfayo okukolera bantu bange, nfayo okukolera bakasitoma bange. Sikyadde ogamba nti njagala kukolera mu njakolera gundi. Omuntu gwe njagala kukolera President Museveni gwe njagala okukolera. Bano aba bulijjo. Sikyawankawanka nnyo kale. Kuba ebiseera ebisinga olabirawo Katonda yaleeta n'emikisa. Todda pressurizinga kintu njagala kino njagala kiri njagala kiri njagala kukolera ono nedda. Abantu bajja nga totegedde. Jesu ena kukola mulimu mulungi. Kuberi abantu betulina Stephen nga balina audience, for instance Kyagulanyi Ssentamu ba MPs abalanga bampuga bani ba speaker. Don't you think if you grab that opportunity okwagala okubaawo speaker otudde naye wali eri nga ye opportunity joyina joyina ku Zambaali Brasio Mukasa, you have an opportunity with Bobi Wine like no muganti in some kole yo gundi embwe because you know to watch posting an akola atya oba African way ngeri totally different. Ekyo tocha kitunulira nnyo ne bwaba okwagala okubaawo nateze mu ndowooza yange sikyakirina nnyo kuyayanira muntu. Okay. Sikyalina kintu kyakuyayanira nnyo muntu. Nabyena mu ntandikwa. Newe bamutuuseeko omulimu ngumusaba sigugaana sigana musaba mulimu ogwo kitegeera tekimbeera mu bonkuyayana nti njagala kukolera gundi ate ndowooza birala okusinga ku ekyo. Mu myaka 5 yagala kweraba waawe gye yagala okweraba olugendo lw'antute in 5 or 10 years from now. Kyendiko obudde buno njagala nkole showroom esinga e Uganda. Okay. Sinnagirabawo. Nina showroom zendaba e Uganda wano zendaba kibulamu z'amaanyi nenjagala nkola esinga ekisinga ku kiriwo. Kyekirooto kyange kinina kati mu myaka 5 ku 10 gye mbala 10 tegigenda kuwera. Nenjagala nkola showroom esinga e Uganda wamala nja kukyaza ogenda kugiraba. My that's your dream in the next 5 to 10 years. Nenga 10 tegiwera. Okay. Negenda bayi esinga e Uganda. So wakitandikako dda? Nakitandikako dda. Okay. Nakitandikako dda. I guess one time tujja kufuna omwaganya very soon actually tujja tulabe ebimu okugoinga onto the ground chasing footsteps and your journey okugobera tulabe omuntu mu soko mumbulirire wosangibwa and then the details and how they can reach to you at least in case one would love to support you. Yeah. Ngenze ngakolera okay. Company nyingi zenkolera uniforms restaurant bingi. Company nyingi. So you can ultimately say nti omulimu togwevuma you've gotten something. Okay. All right. In case oyagadde munango okubeeranga let's support each other. Ekyo ye kondoza ye voice bali dozen so okubeeranga ngattako nti let's support each other. Ddala kituufu tulina okubeeranga twewagira ate era twetaale ku mutendera oguddako. The next program njagala ndeete Stephen tugende down on the ground tulabe ekyalaani abantu bakozesa. It gives me hope nti abantu nga gwe you employing even other people abamuche abatalina naki. It gives me hope, so let's support each other. We buy our own and we build our own. Tujja kudamu kwatagana atonda kulala for any details and everything you need to know. So okubeeranga you reach out via the contacts zola on the tagline at least netugenda maaso okubeeranga tuwagira. Nze muzikwaga bunga mwesi wamala. Goodbye for now.